Luba Events byatutte Eddie Kenzo mukkooti byenga bwagamba nti mukwano yafiirwa bingi ensonga za mateeka zino sagala kubanga atenzo ogerera nnyo lwansonga njagala nayo byeulye bulungi okusinziira ku bigambo bya bannamateeka bye boogedde kansoke nkwemboze eno tukyali ku kawunyo mu 360 kino ekiragiro kyendabye kya kiseera buseera kye bayita interim order omanyi omuntu waawe ab'omusango omulamba gwe tuyita suit mu lunyanyimbe asobola ate okusaba ekiragiro eky'ekiseera kye bayita temporary injunction kyokka olw'okuba nga kirwawo era asobola okusaba ekiragiro ekyambagirawo kye bayita interim order singa ekiragiro ekyo kiba kize nga bakitaddeko gwe kiba kitegeeza nti toyina genda mu maaso na kukola ekyo ekikugaaniddwa okukolebwa okutuusa ng'ogenze eri kkooti n'ogisaba ekiragiro ekyo kimenyebwewo bw'oba olina ensonga lwaki kisaanidde okumenyebwawo ekiragiro bwe kiba kireeteddwa ne bwe kibanga kikulemesa okunyumirwa ebyo bye waalinyumiddwa olina okukigondera wabula bw'oba ozudde nga kirinyirira eddembe lyo olina kugenda eri kkooti n'olambika ensonga ezo n'olambika butya bwe kirinyirira eddembe lyo olwo kkooti n'eryoka ekijjawo bw'oba olina okwemulugunya kukyo ekiragiro ebbanga lye kimala nga tekinnaba kusebbuuka kuggwaako olw'okuyita kw'obudde nga kkooti tennakijjawo obanga oyo eyakisaba bakikuteekeko tannaba kusaba kkooti kiveewo ekiragiro ekyo kiba kikyayimiridde nga singa okola ekyo ekikontana nakyo ng'ekiragiro ekyo kikutuuseeko n'okifuna n'okimanya olwo obeera olidde olugaayu mu kkooti obeera omenya amateeka Kenzo wasangibwa ng'ayimba essaawa eritegeeza sookukwatibwa because kiri against the law kkooti yerina okumala okulagira kubanga kino ekiragiro kye mundazeeko kiva mu kkooti yangasi civil court tasobola kukwatibwa wabula oyo agamba nti alinnyiridde ekiragiro kkooti kye yawa yalina okugendayo mu kkooti naagiwa obujulizi nti ono alinnyiridde ekiragiro kkooti kye yawa so waddemba okuyimba ku kivulu kyonna sinnakyogerako ekyo ekiragiro bwe kiba kiteereddwawo olina okukigondera egwe agamba nti ekiragiro baakiddiddemu olugaayu olina obuvunaanyizibwa okugenda okitegeeza ekkooti kikyaliriddwamu olugaayu era kitya n'obujulizi n'obuleeta olwo kkooti n'eryoka ewa ebiragiro ebirala ebiruma okusukkako kwekyo ebiragiro ebiruma bye bitya kkooti esobola okulagira nti nga bwe walidde olugaayu mu kiragiro kya kkooti ozuuliddwa ng'okoze omusango gwe bayita contempt of court bakuteeka kolokooni oba emyezi mukaaga kolokooni kyekyo mukawome mbuzeekogga kigeza basojjulira kenzo ne bamukwata singa oli abaze n'awawaabira era naweebwa omukisa okuwulirwa buli muntu awawaabirwa ateekwa okuweebwa omukisa naye okuwulirwa Okay, ndowoozo olulimirwa bannamateeka muluwulidde bulungi nze nno nalina beera munnamateeka naye nkyasoma nazeeyo temutya nja kujjanga ebyo byonna mbibannyonnyola naye nga mutegedde omuntu oweebwa omukisa okuwulirwa so n'olwekyo muyiga amateeka afangayo okumanya eddembe lyo ng'omuntu omuntu waba akuloopye okoma wa kikyoyinza okukola nze manye ebizibu ebyo mulimu be baloopa nga tomanyi nakyakuzzaako but anyways mufune bannamateeka kintu kirungi nnyo mu bulamu bwe okuba ng'olina omuntu ayinza okukujja ulira wobo mesinze apo banga aliwa kuwairiza abantu abamu babateka ke misango Abeti Pro ye producer unako olwalero n'abantu bangi betukoze nabo camera tuina Ivan n'abalala bangi abaliko mbebaza awaliwa ngambye Tash derobo okoze nabo bakabi simanyiri wacho bawanye but anyways it is okay omukulu Jonathan Jackson tugenda kumuza sono lwecho ujukira unako olwalero lwa Edith Samusuza newe tumukolo unako lwona it is worth it omwana